Hello! Mbaniriza ku Revelation of Christ Ministry okubikulirwa okutuufu okuobuweereza ba Kristo. Program nga bagiyita Word to the World. Mukwano gwange omulungi. Olunaku lero ndi musanyufu okubanga nsharingako naawe. Ngenda kubanga nkuddamu mukwano gwange ebibuuzo bino. Dala ekimu eky'ekkumi kye ki? Naye nga sooka olabe video eyasooka naye nga amanya gange nze ndi kuwasitanule subscribe mukwano gwange like comment ate oba olina ekibuuzo kyonna mbooza ate oba oyagala kujoininga WhatsApp group ey'obuweereza buno okweyongera okumanya mu kigambo kya Katonda n'okweyongera okumanya ku by'omukwano mpandikira message WhatsApp namba yange eyo nja kuba nkugatta mu group emu egenda okuyamba okula mu mwoyo. Olunaku lwe tugenda kuba tuyiga ekintu kimu tugenda kuba tutegeera ekimu eky'ekkumi kye ki? Ekimu eky'ekkumi mateeka oba njigiriza ya kanisa. Era ojja kuba otegeera Yesu Kristo yasomesako ku kimu eky'ekkumi kubanga agamba tusomesa abantu byonna bye yalagira. Yesu yasomesa ku kimu eky'ekkumi. Ye bannanga abayigirizwa ba Yesu bwe yamala okugenda basomesako ekimu eky'ekkumi. Abatume basomesako ku kimu eky'ekkumi. Ye bannanga ekkanisa ezaasooka zawako ekimu eky'ekkumi. Ye bannanga endagaano empya eno mulimu ekimu eky'ekkumi. Naye ate n'ekirala ogenda kubanga otegeera kiddala okuwaayo okutuufu kwekuliwa. Amanya gange nze ndi kuba nsitanule kwaniriza ku program eyitibwa Word to the World, ekigambo eri ensi. Bw'obanga wasubwa video eyasooka mukwano gwange kebera awo mu comment section ojja kuba ng'olabawo link, goberera link eyo osooka olabe ekimu eky'ekkumi part 1 tusobole okuba nga tweyongerayo mu maaso. Twalaba ekimu eky'ekkumi okuviirira ku jjajja Ibrahimu paka kati wetuli. Njagala mbategeeze nti Kristo bwe yali ng'agenda, bwe yali ava mu buno obulamu bw'ensi, ayina kye yaleka ayogedde. Ayogera mu Matayo essuula 28 olunyiriro 19 n'agamba bw'ati. Therefore, go and make disciples of all nations. Mugende mufuule bangi abayigirizwa bange. Baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Nga mubabatiza mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. And teaching them to obey everything I have commanded you. Nga mubasomesa okukwata byonna bye nabalagira. And surely I'm with you always to the end of this age. Ddala ndi nammwe okutuusa emirembe gy'ensi eno bwe giriggwaawo. Kristo Yesu omuweereza ow'endaga oba eyawandiisa endagaano empya agambye tugende tufuule bangi abayigirizwa nga tubabatiza okuyingira mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Omutukuvu, nga tubayigiriza okukwata byonna Kristo bye yatulagira. Nga sinnagenda wala mwalaba mu vidiyo yasooka ey'ekimu eky'ekkumi ng'ekimu eky'ekkumi ekyasooka Ibulayimu kye yawa yakiwa ku munyago ate yakiwa omulundi gumu mu bulamu bwe bwonna bwe yamala ku nsi. Ekimu eky'ekkumi ekya Ibulayimu yakiwa omulundi gumu teyaddamu kukiwa. Ekyo jakisanga mu Genesis alubereberye essuula 14 okuva ku lunyiriri olwabiri. Ojagera mu lubereberye essuula 28 olunyiriri olw'emutereddewaawo ojja kubona nga Yakobo naye yasuubiza Mukama ekimu eky'ekkumi omulundi yakimusuubiza busuubiza so teryali tteeka. Ne tulaba ekimu eky'ekkumi ekyogerwako mu Malaki ekisinga okutusomerwa nga kigamba mu nziba. Naye mugamba tukubba tutya? Katonda n'agamba mu nziba mu kimu eky'ekkumi awamu n'ebiweebwayo. N'agamba mukolimiddwa ekikolimo eggwanga lino lyonna. Agambye mukolimiddwa ekikolimo eggwanga lino lyonna. Kati n'ogenda mu byawandiikibwa onoonye eggwanga kiri ayogerako. Bw'ogenda mu Malaki essuula 1 olunyiriri olusooka egamba omugugu gw'ekigambo kya Mukama eri Isirayiri okuyita mu Malaki. Omugugu gw'ekigambo kya Mukama eri Isirayiri okuyita mu Malaki. Omugugu gwali gwa Isirayiri. Naye Katonda abagamba mu nziba. Naye kino kyabagamba mu nziba yakiragirira wa Isirayiri. Mukwano gwange njagala nkutegeeze nti mu Bayibuli muno mulimu amateeka sagala nnyo, mulimu amateeka 613. Aga amateeka gonna 613 bagawa Isirayiri egakwate. Amateeka batuwa omugaso gw'amateeka
kwe kulaga nga ekyawandikwa bwe kiraba kwe kulaga nti gwe oli mwonoonyi naye amateeka gayinza kuwa butuukirivu. Bayibuli egamba mu kukwata amateeka tewali n'omu aliweebwa butuukirivu. Abalokole ab'omulembe guno ng'engeri gye kiri nti amateeka ge bawa Isirayiri 613 gonna bakkiriza nti si gaabwe. Gonna bakkiriza nti si gaabwe, naye bajjayo etteeka ery'ekimu eky'ekkumi lyo lyabwe era balikwata ne beerabira nti baleetera abakristaayo obukodo. Luka essula 16 olunyiriri olw'16 egamba etya? The law and the prophets were proclaimed until John. Ulira nti amateeka ne bannabbi byabuulirwa okutuusa ku mulembe gwa Yokaana. Since that time, okuva ku mulembe ogwo, the good news of the kingdom of God is being preached, and everyone is forcing his way into it. Ntera okuva ku amateeka ne bannabbi byabuulirwa okuva mu ndagaano enkadde yonna okutuuka ku mulembe gwa Yokaana. Naye nti okuva ku mulembe gwa Yokaana tetukyabuulira mateeka gano 613 ge baali bawa Isirayiri. Abagalatiya essula 3 olunyiriri olw'24 batulaze mu Luka nti amateeka gaali gakola okutuuka ku mulembe gwa Yokaana omubatiza. Kyokuva ku mulembe gwa Yokaana omubatiza njiri ya bwakabaka yebuulirwa, si mateeka gali 613 nga mulimu n'ekimu eky'ekkumi. Bw'osoma nga bwe nabalaga mu vidiyo yasooka, bw'osoma ekyamateeka essula 14 okuviira ddala ku lunyiriri olw'22, be sure to set aside a tenth of all your fields produce each year. Nti kakasa otereka ekimu eky'ekkumi ekiva mu nnimiro zo buli mwaka. Twategeera nti ekimu eky'ekkumi kya buli mwaka. So wano etteeka ery'ekimu eky'ekkumi we litandikira. Eat a tithe of your grain, new wine and oil, and the firstborn of your herds and flocks in the presence of the Lord your God at the place he will choose as a dwelling for his name, so that you may learn to revere the Lord your God already. Lyagwe ekimu eky'ekkumi nga bwe twabisoma ebyo ojja kubotegera nti ekimu eky'ekkumi kyalinga kyakuwaayo buli mwaka, si buli wiiki, si buli mwezi, si buli musaala. Nedda, ojja kubotegera nti ekimu eky'ekkumi gwe wakiryanga. Ojja kubotegera nti ekimu eky'ekkumi tekyabanga kya ssente. Katonda teyakkirizaako ssente ng'ekimu eky'ekkumi. Ojja kubotegera olw'obudde, ojja kubotegera nti ekimu eky'ekkumi gwe kennyini n'ennyumba yo gwe wakiryanga, era bwe kyabanga kizitowa wakitundanga n'ofunamu ssente. Bw'otuuka mu kifo Katonda we yalonda okuteeka erinnya lye, n'ogula buli kimu ky'oyagala gwe ne famire yo ne mubirya. N'egamba mu 27 teweerabira Abaleevi abatuula mu mmwe. Ekimu eky'ekkumi eky'omwaka ogusooka wakiryanga ne famire yo. Ekimu eky'ekkumi eky'omwaka ogwokubiri wakiryanga ne famire yo. Ekimu eky'ekkumi eky'omwaka ogwokusatu nga 28 bw'egamba 14 ekyamateeka 14:28 n'egamba ekimu eky'ekkumi eky'omwaka ogwokusatu kyo wakitwalanga mu storehouse, mu sitowa eya Isirayiri direct. Ekimu eky'ekkumi wakitwaliranga Abaleevi be bakiwuubawuubanga mu maaso ga Katonda, bwe baamalanga ne bakikuwa n'okirya n'abanaku ne bannamwandu awamu n'Abaleevi. Ekimu eky'ekkumi ekyo kabona be bakikolangako. Na Bayibuli eyogera mu 1 Peter 2:9 egamba nti gw'oli kabona, kika kitukuvu, gwanga ddonde, kika kyanvuma, kati yegwe kabona. Ekimu eky'ekkumi twakitwalanga mu yeekaalu ya Katonda, ne kati gwe yeekaalu. Bakolinse essula 3 olunyiriri lw'16. Don't you know that yourselves are God's temple, and that God's Spirit lives in you? Mwe temukimanyi nga muli yeekaalu ya Katonda? Edda ekimu eky'ekkumi bakitwalanga mu yeekaalu ya Katonda, naye kati yegwe yeekaalu ya Katonda. Ekimu eky'ekkumi twakitwalanga ewaba kabona, kati yegwe kabona. Kankulage Petero ekisooka 2:9 egambye, but you are a chosen people, muli gwanga muli bantu balonde, a royal priesthood,
bakabona ab'obwakabaka, a holy nation, eggwanga etukuvu gwe kennyini ngamba gw'eggwanga tukuvu, a people belonging to God, abantu aba Katonda, that you may declare the praise of him who called you out of darkness. Musobole okuwesa Mukama ekitiibwa oyo eyabayita okuva mu kizikiza. Ab'emikwano njagala muntegeere bulungi, sometimes amazima gayinza okubeera ng'agakaawa, era abantu nga beboogera bagamba kankubuulire amazima agakaawa. Amazima kyo kituufu gakaawa. Amateeka 613 gonna tetukyagagoberera. Mbadde nkyagakulaga 613 gonna gaakoma ku Isirayiri. Bakulaze mu Luka 16:16. Mbadde nkyakusomera Bagalatiya essula 3 olunyiriri olwa 24 egamba, so the law was put in charge to lead us to Christ, that we may be justified by faith. Nti amateeka gaali gateekebwawo gatukulembere gatutuuse ku Kristo. Owulira? Era y'ensonga lwaki abalokole bonna tebakyali wansi w'amateeka. Luka 16:16 egambye amateeka ne bannabbi byabuulirwa okutuuka ku mulembe gwa Yokaana Omubatiza. Okuva ku mulembe gwa Yokaana Omubatiza enjiri y'obwakabaka yebuulirwa. Galiko ekkomo, bw'olaba Kristo tewali mateeka. Owulira? Byonna amateeka, ebiweebwayo, byonna byali bitegeeza Kristo. Endagaano enkadde yonna yali esonga Kristo. Bw'ogenda mu Bakolosaayi essula 2 olunyiriri olw'17, these are shadows of things that were to come. Nti bino byali bifaananyi, amateeka gonna bw'olaba akaliga mu ndagaano enkadde kaali kategeeza Kristo. Bw'olaba ebiweebwayo ezo ze saddaaka zonna zaali zitegeeza Kristo. Saddaaka baazisanga ku kyoto, era ennaku zino abantu bakuma ebyoto nga basaba kubanga tebategeera. Bayibuli egamba bwe mulimanya amazima mulifuuka baddembe. Ebyo ebyoto bye mukyakuma ku mulembe guno, ekyoto kyali kitegeeza musaalaba. Bagambye, ulyayo Bakolosaayi 2:17 egambye, these were shadows of things that were to come. The reality, however, is found in Christ. Nti ebyo byonna byali bisiikirize ebyebyo ebyali bigenda okujja, naye ekituufu kye byali bitegeeza ye Kristo. Kati kyannaku nnyo gw'omulokole okugaana amateeka gonna ge baawa Isirayiri, n'ogagaana n'osigala nga oli ku tteeka limu ery'ekimu 10. Mukwano gwange gwe awaayo 1:10, njagala nkutegeeze nti oli mu kwesiba. Abantu ab'endagaano enkadde kasooke maliza saddaaka ezo. Bayibuli egamba nti saddaaka n'ebiweebwayo byonna Mukama teyabisiima. Owulira? Saddaaka zonna nga bw'oziwulidde ez'endagaano enkadde ezaali zitegeeza Kristo, Bayibuli egambye zonna teyazisiima. Ng'ekiwandiiko ekyo ku screen, byonna teyabisiima, n'asalawo yeekolere omubiri nga ye Kristo ye saddaaka kuri Katonda gye yasiima. Mukwano gwange omulungi, endagaano empya yonna mukwano eragira 1:10. Kristo Yesu teyasomesa ku 1:10. Abatume abayigirizwa be tebaasomesa ku 1:10. Abatume tebaasomesa ku 1:10. Naye lwaki omulembe guno gwesibye ku 1:10? Gusibye endiga, gusibye emikisa gy'endiga, kubanga ku mulembe guno Mukama agamba ayagala omuntu awaayo n'essanyu. Abatume tebaawa 1:10, tebaasomesa 1:10. N'ekkanisa eyasooka bonna, ekkanisa ez'omu Efeso, Galatians, Philippians, amakanisa gonna tewali kanisa n'emu yawa 1:10. Naye ate baawangayo, actually baawangayo byonna. Ngenda kuba nkikulaga. Era ku mulembe guno ng'omulokole olina okuba ng'owaayo nnyo naye nga toweerayo mu tteeka.
Katonda byonna byakukoledde n'akuwa ekirabo eky'obulokozi gwe lwaki olowooza nti ekimu eky'ekkumi kye kigenda okuweesa omukisa? Kubanga omutima gw'omukakanyavu y'ensonga lwaki bakussaako etteeka olyoke osobole okwegendereza ow'etteeka. Naye ffe abali mu kukkiriza, mukwano gwange omulungi, bakussaako etteeka ery'ekimu eky'ekkumi kubanga bakumanyi oli mukodo muzibu. Ate n'ekyo kye bakugamba okusasula era bakozesa n'ekigambo sasula, Katonda talina kyakubanja mukwano gwange. Ensi bwe yayonoona ennyo, Katonda n'asalawo mu busungu bwe mu kwagala kwe okungi ennyo n'asalawo aweeyo omwana we. Buli amukkiriza edda byali byakkola nga bw'owaayo zisaddaaka, nga bw'owaayo ekimu eky'ekkumi ofuna olongoosebwa. Ye n'asalawo ajja atulongoose ky'olina okukola kiri kimu kwe kukkiriza mu Kristo Yesu. Naye kati ekkanisa lwaki ekutyako omugugu? Bagalatiya 5:18 egamba, but if you are led by the Spirit you are not under the law. Nti bw'oba okulemberwa omwoyo wa Katonda toli wansi w'amateeka. Naye bakusomera etteeka ne bagamba nti okolimiddwa ekikolimo nti bw'otawa. Abalokole tebawa kimu kya 10 kubanga baagala Katonda. Abalokole bawaayo ekimu eky'ekkumi kubanga batya ekikolimo. Ne mukwano gwange Bagalatiya essuula 3 ekulaga nti toli wansi wa kikolimo. Kristo yafuuka ekikolimo ku lulwo gw'ofuuka omukisa. Bwe towakyali kikolimo kisobola kukwata mulokole, oli mwana wa Katonda. Bonna abaamukkiriza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Mukwano gwange njagala nkutegeeze, abasamize bali eyo tebawa kimu kya 10 bagagga. N'abantu abalala bangi tebawa kimu kya 10 bagagga. Bino ebyensi si by'ebikulu. Bw'ofuna Kristo n'otegeera biki byakkoledde, owaayo n'okusinga. Ndabyeko abantu abawaayo n'okusinga ate bo nga tebalina kuwa kimu kya 10. Omuntu akugamba naye kati mwesitanule mubuulira abantu baleme okuwa ekimu eky'ekkumi. Gw'olowooza ekkanisa eneezimbibwa etya? Gw'olowooza geneta amafuta ganaasasulwa ki? Gw'olowooza abasumba banaabeerawo batya? Mukwano gwange omulungi, kasita obuulira abantu Kristo, abantu bawaayo buwi, even nga bawaayo n'okusinga ku ekyo ky'otegeera. Njagala nkutegeeze mukwano gwange, waliwo omusajja bamuyita Zaakayo. Zaakayo bwe yalinnya omuti okulaba Yesu, Yesu n'amugamba leero nja kuba mu nnyumba yo. Zaakayo bwe yamala okulaba nga Yesu azze mu nnyumba, yagamba bannange Yesu bw'azze n'agamba atya? Yagamba ngenda kuwaayo ekitundu ky'ebyobugagga bwange mu baavu. Bw'obaayo n'omuntu omulala yenna amanja ngenda musasula emirundi 4. Bw'omala okutegeera Kristo, ebirala byonna nga ssente biruzinga value. Mukama agambye nti twafa wamu ne Kristo ne tuzuukira wamu naye, nti obulamu bwe tulina kati si effe abalamu, wabula Kristo ye mulamu mu ffe. Ekyo Kristo kye yakkolera n'akuwa obulamu anti amukkiriza alina obulamu, atamukkiriza talina bulamu. Kati gwe Kristo yakuwa obulamu bwa bwereere. Kristo si gwe mulamu, wabula Kristo ye mulamu mu ggwe. Yakuwa ekirabo, si gwe wali omulungi nedda, wabula yakwagala bwagazi n'akulokola. Bw'omala okutegeera ekisa kya Kristo nti yakulonda ng'emisingi gy'ensi teginnabeerawo, bw'omala okukitegeera n'omwebaza. Tutambulira mu kwebaza, tutambulira mu ssanyu. Abalokole tuwaayo tutya? Yesu teyasomesa ku kimu eky'ekkumi. Era wayogera ku kimu eky'ekkumi, Essuula 23 olunyiriro lwa 23 agamba, mwe Abafalisaayo abannanfuusi, muwe ekimu eky'ekkumi, simanyi ekya nabbugira n'ekyaki, naye ne muleka ebikulu. Mwewaana n'ekimu eky'ekkumi ne muleka ebikulu. Awalala Yesu wayogera ku kimu eky'ekkumi ayogera anenya omusajja. Waaliwo omunaku n'omugagga n'agamba, nze neebaza Mukama, ndi mugagga ndi bulungi, nsiiba emirundi 2 buli wiiki, era nze mpaayo ekimu eky'ekkumi. N'agamba ono atawaayo kimu kya 10 yavaawo nga asiimiddwa Katonda okusinga ono awaayo ekimu eky'ekkumi. Awo Yesu wayogera ku kimu eky'ekkumi, taddangamu kukyogerako.
Paulo teyayogera ku kimu ekya 10 yagamba atya? Bakolinso ekyokubiri essula 9 olunyiriro olw'omusanvu egamba each man should give what he has decided in his heart to give. Nti buli muntu yenna ayina okuwaayo, tagamba kimu kya 10 nedda. Kanzire ku lw'omunana gamba remember this, whoever sows sparingly will also reap sparingly. Nti oyo asiga nga teyeebaliridde era alikungula nga teyeebaliridde. Whoever sows generously will also reap generously. Nti oyo awaayo nga teyeemulugunya nga musanyufu era alikungula mu busanyufu. Each man should give what he has decided in his heart to give. Nti buli muntu ayina okuwaayo ye nga bw'asazeewo mu mutima gwe okuwaayo. Not reluctantly, nga tawaayo mu bugayaavu nedda. Not under compulsion, nga tamaze kukakibwa kubanga mpulira abantu bapangisa n'ababuulizi b'enjiri n'abuulira eki n'akukaka n'akubuulira engeri gy'olina ekikolimo. Mukwano toyina kikolimo kubanga amateeka si gago. Amateeka 613 aga Isirayiri gwe tegakukwatako gwe eyali gw'omunnamawanga, gaali ga Isirayiri era agambye gakomeeyo ku Yesu Kristo. Agambye not comparison, not under comparison, nga tebakufoosinze. For God loves a cheerful giver. Nti Katonda ayagala omuntu awaayo mu ssanyu. Tuganya abantu okuwaayo nedda. Katonda ayagala omuntu bw'otunuulira biki byakukoledde, bw'otunuulira ekisa kye yakukolera, bw'otunuulira ebirabo ebyo byakuwa, n'olaba nga yakuwa obulamu obw'obwereere, n'olaba nga yakuwa ekirabo eky'omwoyo omutukuvu, n'olaba nga yakuwa eby'obugagga ebiri mu bifo ebya waggulu, n'olaba nga yakuyita mwana. Gwani okubeera omwana wa Katonda? Ye gwani mukwano? Bw'omala okukitegeera ekyo Katonda kye yakukolera n'osalawo, bw'olaba Yesu walagira biki bye yalagira Yesu? Yagamba bw'olaba omunaku, Matayo 25, bw'olaba omunaku n'omuyamba oba okikoledde ye, n'agamba mwandaba nga ndi munaku ne mutanyamba, mwandaba nga ndi mukomera ne mutanca. N'omubuuza abatukuvu, twakulabako ddi? N'abagamba kye mwakolera abo abanaku mwakikolera nze. Kristo yatulagira ekyo tuyambe abanaku. Paulo bwe yajja yakuŋŋaanyanga ssente ng'abantu baleeta ssente nga balabirira abanaku abaali naddala mu Yerusaalemi. Ekkanisa ey'omu Makedoniya Bayibuli egamba even in that deep poverty, mu bwavu bwabwe obungi ennyo baawaayo n'okusukkuluma ku busobozi bwabwe. Okuwaayo kirungi, okuwaayo eri obuweereza kirungi, okuyamba abanaku kirungi, okuyamba abaweereza kirungi, okuzimba ekkuŋŋaaniro nga si nnyumba ya Katonda. Bibiri ya njawulo. Ennyumba ya Katonda kirala n'ekkuŋŋaaniro kirala. Ennyumba ya Katonda yeggwe naye ekkuŋŋaaniro abaweereza oba abakkiriza bwe bayinza okkuŋŋaanira, eyo si ekkanisa, wabula okuzimba ekkuŋŋaaniro kirungi. Naye kyonna ng'okiwaayo nga bw'osazeewo mu mutima gwe nga weebaza Katonda bye yakolera. Ne mukwano gwange omulungi, njagala nkutegeeze, Kristo teyasomesa ku kimu kya 10. Kankubuulire, ekkanisa ezimbiddwa ku musingi ki? Y'ogwo omusingi gwawa ekimu eky'ekkumi. Okay, consequently, you are no longer foreigners and aliens, but fellow citizens with God's people, and members of God's household. N'olwekyo gwe tokyali mugwira, wabula oli kitundu ku bantu abo mu nnyumba ya Katonda. Built on the foundation of apostles and prophets. Nti nga muzimbiddwa ku musingi ogw'abatume, musingi gw'ozimbiddwa ogw'abatume ne bannabbi. With Christ as the chief cornerstone. Nga Kristo ye jjinja eddene ery'oku nsonda. Bonna baayogeddeko awo tebaasolooza kimu kya 10. Abatume tewaliwo bawa kimu kya 10. N'ekkanisa yennyini tebawa kimu kya 10. Era Paulo atuwooninga Bagalatiya 1:6. I am astonished that you are so quickly deserting the one who called you by grace
of Christ and turning to a different gospel. Paulo yali yeewuunya nga bano abantu batandise okuleka nga bavudde mu kisa nga bavudde ku oyo eyabayita nga ye Kristo era nga bakyukidde enjiri endala. Kristo bati yatulagira kubuulira kimu kya 10 oba kuwa kimu kya 10. Lwaki obuulira kimu kya 10? Endagaano empya yonna bwe bateriimu kimu kya 10 gwe lwaki obuulira ekimu eky'ekkumi? N'ogamba abantu tokyakommola, tokyawaayo bibereberye ebyo, tokyakuuma sabbiiti, tokyakuuma nsiisira, byonna tobikola, tokyawaayo zisaddaaka z'ensolo, n'ogamba naye saddaaka gy'owaayo yeyekimu eky'ekkumi. Kati ku mulembe guno Katonda tuwe sacrifice of praise, saddaaka ez'amatendo nga twebaza kye yatukolera. Egambye ulya nga and turning to a different gospel, which really is no gospel at all. Neddala ng'eyo nayo si njiri yadde. Evidently, some people are throwing you into confusion and trying to pervert the gospel of Christ. Nti waliyo abantu ababasuula mu kubuzaabuzibwa nga bakyusa enjiri ya Kristo. Enjiri ya Kristo ereeta mulimu ekimu eky'ekkumi kindage. Enjiri ya Kristo eriwa mulimu ekimu eky'ekkumi gwe kindage, kubanga ekimu eky'ekkumi yali saddaaka, eyo ye Kristo. Saddaaka ennamu Bayibuli egamba saddaaka n'ebiweebwayo teyabyagala, n'agamba neeteereddewo neekoledde omubiri nga ye Kristo. Tugere mu maaso olw'omunana. But even if we newankubadde ffe or an angel from heaven oba malayika avudde mu ggulu should preach a gospel other than the one we preach to you, ne bwe wajja omuntu oba yaani oba is a man of God ng'abuulira enjiri endala okujjako eyo gye twababuulira, baatubuulira njiri ki? Mpaayo olunyiriri nga mu ndagaano empya Pawulo ayogera ku kimu eky'ekkumi nti mukiweeyo. Bagambye bwe wajja omuntu oba malayika oba muntu ng'avudde mu ggulu ng'abuulira enjiri endala okujjako eyo gye bantu bangi mu Kampala awo ne mu Uganda ne mu Africa babuulira enjiri endala. Bweba nga si njiri ndala babisomawa. Bagambye tuzimbiddwa ku musingi gw'abatume ne bannabbi nga Kristo yejinje ddene ery'okunsonda. Bagambye wajjanga omuntu yenna, but even if we newankubadde ffe or an angel from heaven oba malayika avudde mu ggulu should preach a gospel other than the one who preached to you, bw'ajjanga abuulira enjiri endala yonna okujjako abatume gye baatusomesa, let him be eternally condemned, oyo akolimirwe emirembe gyonna. Bagambye enjiri abakyusa enjiri ya Kristo enjiri ye temwalimu kimu kya 10 naye mwalimu okuwaayo eri abanaku, omwalimu okuwaayo eri abanaku, okuwaayo waliyo mu njiri ya Kristo, naye temwalimu kimu kya 10. Naye n'osanga ekkanisa ng'erimu ebibbo 8, kimu kya 10 mafuta simanyi nsigo biki byonna biri omwo. Bagambye omuntu abuulira enjiri ey'enjawulo okujjako eyo abatume gye baabuulira, okujjako eyo Kristo gye yabuulira akolimirwe, lwakuba amazima muneegaluma bantu bakunyigira bunyigizi bwebuulira amazima. As we have already said, nga bwe twayogera edda, now I say again, era kati nkyogera, if anybody is preaching to you a gospel other than what you accepted, let him eternally be condemned. But wajja omuntu omulala yenna ng'akubuulira enjiri okujjako enjiri ya Kristo gye yayogera agamba banaye mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri nga mubabigiriza okuwona byonna bye balagira. Byonna Katonda bye yatulagira, Kristo bye yatulagira, temuliimu kimu kya 10. Ab'emikwano saagala onyiige bunyiizi. Kkiriza ekigambo kya Katonda. Kino ky'ekigambo kya Katonda. Lwaki owulira ebigambo by'abasajja ba Katonda ne bwe mba nga yenze njogera ekintu naye nga tekiri mu Bayibuli? Lwaki olowooza kyekikulu mu byonna? Omuntu n'omubuulira amazima n'agamba naye nze musumba wange yaŋŋamba. Musumba we yaggamba? Kristo agamba ki? Kristo teyasomesa ku kimu kya 10. Yasomesa yagamba abantu baweeyo. Abatume tebasomesa ku kimu kya 10 naye bagamba abantu baweeyo era abantu bawangayo. Ayogera agamba abantu baweeyo ekisokka okuwaayo kiryokke, naye owaayo ki? Era owaayo kisale. Ku mulembe guno waliyo ekisale kyonna ng'olina okugamba kino kimu kya 10
Katonda ayagala omuntu awaayo mu ssanyu naye nga tebabaze kugamba nti kino kya 10. Bayibuli etugamba nti amateeka gaweebwa kuba Musa olw'obukakanyavu bw'abali abaali balina emitima egitali mipya, naye ffe tulina emitima emipya. Mukwano gwange omulungi, munansonyiwa bintu bingi. Ebikola batume essula 2 olunyiriri lwa 35 egamba bweti, in everything I did, mu buli kimu kye nakola, I showed you that by this kind of hard work, mu buli kimu kye nakola nabalaga nti okuyita mukulu okukola ennyo, we must help the weak, tulina okuyamba banafu. Remembering the words of the Lord Jesus Christ himself said, nga mujjukira ebigambo bya Kristo bye yagamba, it is more blessed to give than to receive. Kya mukisa nnyo okuwaayo okusinga okutoola. Okuwaayo kirungi, naye kibi okuwaayo ng'ogamba nti owaayo kimu kya 10. Kati obuzibu buli wano mukwano, bw'oba owaayo si kibi, okuwaayo mu kanisa si kibi, kubanga ekkanisa mulimu abanaku bangi, mulimu okuzimba webyuma, bintu bingi byetaagiza sente. So bw'oba owaayo, Mukama akwongera okufuna z'onooyongera okuyambisa abalala. Naye singa owaayo ng'okola nga etteeka bwe liragira, wulira Yakobo essula 2 oba James chapter 2 verse Yakobo 2:10, for whoever keeps the whole law, omuntu yenna akwata amateeka gonna and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Naye n'amenya mulimu aba alina omusango olw'okumenya amateeka gonna. Kati ate ekyenjawulo ku nsi, jjukira kino ekimu eky'10 kiragirwa mu kyamateeka essula 14 olunyiriri lwa 22 paaka 29, na era kyali kirina kuwebwa nga bu vidiyo bw'ogiraba wansi awo. Ekizibu kiri kimu nti amateeka gonna 613 bagasuula ne basigazaawo limu ery'ekimu eky'10 kubanga lifuna. Naye mukwano gwange, gwe awaayo ng'ogoberera tteeka oli wansi wa kikolimo, kubanga oba weegaanye Yesu. Fe bw'ofuna Yesu ebirala byonna biruuzinga value. Marko essula 1:16, Yesu yasanga Andereya ne muganda we n'abagamba mungoberere, ne balekawo buli kimu taata waabwe ne bamuleka. Zebidayo Fishing Company ne bagirekawo awo ne bagoberera Yesu. Zakayo bwe yalaba Yesu yagaba byonna. Abantu b'endagaano empya bo bwe baafunanga Yesu, bwe baalokokanga buli kimu baakiwangayo. Naye wano bagamba kimu kya 10 kyokka. Uliyayo ebikola batume essula 4 olunyiriri lwa 7. Joseph, a Levite from Cyprus, whom apostles called Barnabas, which means son of encouragement, sold a field he owned and brought the money and put it at the apostles' feet. Ono Barnabas bwe yamala okufuna Kristo yatunda ebibye byonna, sente n'azireta ku bigere by'abatume ne bagabira abanaku. So bw'ofuna Yesu sente oba kulaga nti kimu eky'10 kikulu naye nedda. Ebikola batume essula 2 olunyiriri olwanamu Nnyalugabe. Abaalokokanga buli kye baakolanga, abaalokokanga. All the believers were together and had everything in common. Nti abaalokokanga, abakkirizanga Kristo balinga bumu era nga balina ebibafaanaganya nga tebeeyawulamu nze ndi mugagga oba bikya. Wulira, selling their possessions and goods they gave to everyone as he had needed. Batundanga ebyabwe, buli yalokokanga ng'atunda ebibye byonna nga sente aziwa abanaku. Naye ffe bwe tulokoka batugamba nti lokoka ofune byonna weetuumireko. Era mu kkanisa nkitwala nave obotola obaguza omululu gutondeddwa mu kkanisa. Batulaze nti ebyobugaga byaffe biri ku nsi. Mukwano gwange omulungi, sometimes amazima ganyiiza, nange nkimanyi. Naye nga tonnaba kunyiigira mukwano gwange, genda mu kigambo kya Katonda. Kebeera ddala ekimu eky'10 kino kiriwa. Yesu mu bye yasomesa atulisomesaako ekimu eky'10. Abayigirizwa baatusomesaako ekimu eky'10. Pawulo omutume wa Katonda yatusomesaako ekimu eky'10. Ye wawe balagira ekimu eky'10 mu ndagaano empya. Ye dio batulagira tutambulire ku mateeka ag'endagaano enkadde. Naye ng'ebyawandiiko byonna byalungamiza Omwoyo Mutukuvu byali birina kye bisonga, kubyali bisonga ku Kristo. Mukwano gwange obuka gwe mulundi gw'ogusoose
subscribe, like, comment. Ate kebera wansawo ojja kubola ba video eyekimu ekyekumi part 1. Kati mukwano gwange omulungi nkwagala nnyo. Amanya gange sigadde nze Stanley. Osobola oba yagala kweyongera kumanya bingi, osobola okugoberera link eyo nompereza message ku namba yange nenkugata mu WhatsApp group egendo kusomesa amazima gonna aga Bible. Goberera link eyo nayo njikucheredde waawo oba mpandikira message ongambe njagala kujoininga. Nja kuba nkugata mu group bantu bangi bayiza amazima. Mukwano gwange omulungi nkwagala nnyo. Subscribe, like, comment. Ate bwebanga olina ekibuuzo kyonna kwegayiridde mukwano gwange omulungi kimbuuze, nja kuba nkikunnyonnyola nga nsinzirira ku kigambo kya Katonda. Sigenda kusinzirira ku bigambo by'abantu wabula ngenda kusinzira ku kigambo kya Katonda. Abantu balese ekigambo, basajja b'amaanyi aba Katonda bavudde ku kigambo kya Katonda ne bagenda ku experience. Era omuntu omuwulira ekimu eky'ekkumi kye kinkoledde, bannange sinza kuva ku kimu kya kkumi kinkoledde bingi mbwe ekimu eky'ekkumi kibakoledde, so si Kristo yabakoledde. Ale mikwano mbagala nnyo. Shalom.